الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتني زباه الله سبحانه وتعالى ويا الله سبحانه وتعالى من ينمتين دامجه زبا كوك سيدهم بكى صلى الله عليه وسلم وينبكى صلى الله عليه وسلم يجن الدين يفينه أيوب السلام وينبكى صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. يبيرانغ يقول لي تشبينا شنو نابيرانغ إله يبيرانغ تقول لي nabirangira yatukiriza obwesige Allah subhanahu wa ta'ala webiranga mutikka nabiranga yanyikira mukubulya Allah subhanahu wa ta'ala webiranga asomesa abantu eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala weyabiranga mujjulula mbulamu buno obwensi. Baganda bange ab'ebitiibwa, omubaka sallallahu alaihi wasallam yabiranga kutegeeza mu hadithi nga hadithi ejibwa ku Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma غابيرانغا تجزا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جنبك صلى الله عليه وسلم يبيرانغا تجزا نتوغما بني الإسلام على 5 تمزمو بسلام بنو وابيرانغا بزين بوكم باجتان إن باجزتان ومبك صلى الله عليه وسلم نابيرانغا زتونيا نتوغما شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده وأن محمدا رسول الله وأن محمدا رسول الله. ومبكى صلى الله عليه وسلم نبتجيزا أنت وفسلام بن وازين بوكو الشهادة أن لا إله إلا الله كبيرا وموتوا ككسا دلا تتولي سنزبوها مبطوف وكجاكو الله سبحانه وتعالى إليه بالنبي سنزبوها يبتلي الله سبحانه وتعالى وبيبيرانغا بسنزدوا ببيرا بسنزدوا مبشامو وأن محمد رسول الله لو كبيرا وموتوا ككسا أنت مزما ومبكى صلى الله عليه وسلم رسول الله أي عبده ورسوله كبيرا وموتوا ككسا أنت مزما دلو مبكى صلى الله عليه وسلم عبده فلا يعبد أنت مزما دلو مبكى صلى الله عليه وسلم مدوا الله سبحانه وتعالى كالي تسين زبوا ورسوله أتين مبكى الله سبحانه وتعالى قيابيرانغا أتوما فلا يكذب تلين بسوا ومبكى صلى الله عليه وسلم ناتيرانغا تيجي ناتوغما أنت وإقام الصلاة إلوه سلام بوازين بوكبيرانغا وموتوا mukuyimirizawo الصلاة kale omuntu yenna yeeyita omusiraamu alina okubeera ayimirizaawo essala kubanga obusiraamu buno bwabeera buzimbibwa mu kuyimirizaawo essala. kadhalika omubaka saa sallam n'atugamba nti wa itai zaka n'okubeera omuntu akwata mu nsawo n'awa zaka, wa sawmi ramadan n'okubeera omuntu asiiba omwezi ogwa ramadan. omubaka sallallahu alaihi wasallam n'abeera atutegeeza n'atugamba nti wa hajji baitillahi alharam man istataa ilaihi sabila n'okubeera omuntu abeera gamba abeera okubeera mbaka sallam nga tugambe tusawmi ramadan nokusiba omwezi gwa ramadan obumanaabira tugamba empaji ey'okutaano wa hajji baitillahi alharam man istataa ilaihi sabila n'okubeera omuntu alambula ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kaaba eriyo ayina obusobozi okubeera agiramula. kale hadithi eyo ojegisanga mu sahihi al-Bukhari, ojegisanga mu sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim. kale baganda bange ab'ebitiibwa kyenjagaddemu wa hadithi eyo njagaddemu okubeera omubaka sallallahu alaihi wasallam yabeera ategeeza nti obusiraamu buno bwazimbibwa ku mpaji 5 mu mpaji ez'ettaano n'abeera yatugamba nti wa sawmi ramadan n'okusiba omwezi ogwa ramadan. kale nawe ekityo wetubeera tumaze okukimanya nti obusiraamu buno bwabeera buzimbibwa kubeera omuntu asiba omwezi ogwa ramadan ng'era wetukimanyi nti olwaleero ennaku z'omwezi 25 mu mwezi ogwa jamada athani. kale nawe ekityo kiba kitegeeza nti wabulayo emyezi 2 tubeere tuyingira ramadan. nawe ekityo njagadde okubeera tugenda kubeera twejjukanya n'okubeera twesomesa ku mpaji eno ey'obusiraamu, empaji ey'okusiiba nga tulabye nti obusiraamu bwabeera buzimbibwa ku mpaji 5. mu mpaji ez'ettaano omubaka sallallahu alaihi wasallam n'abeera atutegeeza nti n'okusiiba omwezi ogwa ramadan. nawe ekityo kyova olaba njagadde tubeere twejjukanya wamu n'ekyo nga bulayo emyezi 2 tubeere twejjukanya ku ibaada eno ey'okusiiba, tugende okubeera tuyingira okusiiba likay na'budu allaha ala basira, tubeere tusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tumusinza tumanyi kye tukola, tubeere tumanyi okusiiba tusiiba tutya era biki ebisiibula omuntu singa abeera asiibye, biki ebikakata ku muntu singa abeera asiibye, era biki ebyagalibwa omuntu okubeera akola bw'abeera asiibye.
tuberenga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala ala basira ala ilm tuberenga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tumanyi ngera tumusinziza ku irimu kubanga nga wetushimanyi nti ne Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah yabeeranga awandiika ekitabo kye Sahih al-Bukhari mu kitabo ekyo Sahih al-Bukhari nabeeranga yassaamu omulyango nabeeranga omulyango gwe yagamba nti baabu al-ilm qabla al-qawli wal-amal nabeeranga yassaamu omulyango nti omuntu alina kubeera nga atandika nakubeera nga asoma irimu nga tannaba kubeerako nekyakola kyonna alina kubeera nga asooka n'asoma irimu wamala okubeera nga amaze okubeera nga asoma irimu alyoka abeere nga asinza Allah subhanahu wa ta'ala ng'amusinziza ku irimu nga tamusinziza ku bubuyabuya kyova olaba al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah yabeera nga yeesembesa aya Allah subhanahu wa ta'ala mizimu ku aya za Allah subhanahu wa ta'ala ziyabeera nga alagira omubaka we abeere nga akola kinga Allah subhanahu wa ta'ala yategeeza n'atugamba nti fa'lam oba yabeera nga ategeeza omubaka we Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'abeera nga amutegeeza n'amugamba nti fa'lam annahu la ilaha illa Allah beera ng'okitegeera sooka obeere ng'oyiga nti tewali yeesinzibwa ddala mu butuufu okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala wastaghfir li dhanbik oluvannyuma lw'okubeera ng'omaze okuyiga ekigambo kya la ilaha illa Allah beera ng'okigoberezaako emirimu egy'ebikolwa nga gwe guliwa al-istighfar okubeera ng'osaba Allah subhanahu wa ta'ala akusonyiwe amazambi go n'okubeera ng'asonyiwa walil mu'minina wal mu'minat n'abakkiriza abasajja n'abakyala kale baulama bategeeza nga Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yabeera ategeeza mu kitabo kya usul thalatha n'atugamba nti fabada'a bil ilm qabla al qawl wal amal Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga asooka we yabeera nga ayogera n'omubaka sallallahu alaihi wasallam yasooka kubeera nga amulagira asooke abeere nga ayiga ilm oluvannyuma abeere nga irimu eyagigoberezaako emirimu kyova olaba omubaka oba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mu kitabo kya usul thalatha yabeera nga ategeeza nti i'lam beera ng'okimanya nti annahu yajibu alayna ta'allum arba masail beera ng'okimanya nti kikakata ku buli musiraamu okubeera nga ayiga ensonga nnya mu nsonga ezo ennya n'abeera nga ateekamu nti ma'rifatullah kubeera ng'omuntu alina okubeera nga ayiga ng'asoma n'abeera nga ategeera ani Allah subhanahu wa ta'ala n'okubeera nga ategeera omubaka sallallahu alaihi wasallam n'eddiini ey'obusiraamu bil adilla n'obujulizi wekyo wakimala al-amalu bihi kubeera nga akolera ku ilmu eyo kale nekitegeeza nti omuntu alina kusooka kubeera nga asoma then abeere nga akolera ku ilmu abeere nga akolera ku irimu eyo gy'abeera nga asomye kyova olaba Allah subhanahu wa ta'ala dhamma an-nasara yabeera nga kugamba Allah subhanahu wa ta'ala nga yabeera nga atulaga obubi bw'abanasara kubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga atutegeeza n'abeera nga era atuyigiriza tubeere nga kuba tukiddingana mu suratul Fatiha ihdina as-sirata al-mustaqim tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atulunganya ku kkubo eggolokofu sirata alladhina an'amta alayhim ekkubo eryo Allah subhanahu wa ta'ala ebyaliko abo abantu Allah subhanahu wa ta'ala byabeera nga agabirira n'ebyengera ebya hidaya ebyengera eby'obulungamu Allah subhanahu wa ta'ala netubeera nga tumusaba atwekese ekkubo ery'abantu abaabula ghayri al-maghdubi alayhim waladdallin Allah subhanahu wa ta'ala netumusaba abeere nga atwekesa ekkubo ery'abo abantu abaabeera nga Allah subhanahu wa ta'ala byeyasunguwaliranga be baani be bayahudi kubanga alimu wama amilu bihadha al-ilm babeera nga bamanya ilm Allah subhanahu wa ta'ala yabawa ilm nabeera nga bawa tawra ne babeera nga bamanya tawra ne bagitegeera bulungi nnyo ne babeera nga tebakolera ku tawraati eyo Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nga yabasunguwalira wala ddallin era netusaba Allah atwekese ekkubo ery'abantu abaabulanga bibalwa abanasara jahilu balinga babuyabuya wa amilu bighayri ilm aw biduni al-ilm ne babeera nga bakolera ku buyabuya bwabwe nga tebalina ilm kale ne babeera nga baabula kale nawe kityo ensonga lwaki njagadde tubeere nga tusoma omusomo guno ogwa siyam ng'obudde bukyaliyo tubeere nga tugenda okuyingira omwezi ogwa Ramadan nga tumanyi batya bwe tugenda okubeera nga tusiiba ng'era tumanyi ibaada eyo ey'okusiiba tugikola tutya ng'era tumanyi ebyo bisiibulula singa omuntu abeera nga abyebagadde abeera nga asiibulukuka tubeere nga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tumusinziza kumanya nga Allah subhanahu wa ta'ala yalagira omubaka we abeere nga amusinza ku kumanya asooka abeere nga ategeera ekigambo kya la ilaha illallah akitegeere bw'amala abeere nga akigoberezaako n'emirimu kale awalan tugenda kubeera nga tulaba as-siyam ta'rifu as-siyam aw ta'rifu as-sawm tugenda kubeera nga tumanya amakulu g'ekigambo as-siyam okusiiba kyeki as-siyam lughatan abamanyi bategeeza ab'ebitiibwa nti ekiyitibwa okusiiba mu lulimi Oluwarabu
ekiyitibwa okusiiba mu lulimi oluwarabu abamanyi baffe babeera nga batutegeeza ne batugamba nti huwa al imsak an shay kwe kubeera nga omuntu weeziizaako ekintu asiyaamu lughatan ekiyitibwa okusiiba mu lulimi oluwarabu al imsak an shay okubeera nga omuntu weeziizaako ekintu kyova olabeera abamanyi babeera nga batutegeeza nti batugamba nti wa minhu qawluhu ta'ala era oba oyagala okubeera nga otegeera amakulu ag'ekigambo ekyokusiiba Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga tutegeeza mu kitabo kye ekitiibwa nabeera nga tutegeeza bwe yabeera nga atunnyonnyola ku qissa ku lugero lwalukwatagana ku Maryam alayhi ssalam yabeera nga tutegeeza nti Maryam alayhi ssalam nga qissa we tugimanyi bulungi nnyo nti oluvannyuma lw'okubeera nga Maryam alayhi ssalam Jibril yabeera nga amujjira nabeera nga amutegeeza nti agenda kubeera nga afuna olubuto niwabeera nga waliwo discussion mpanvu nabeera nga Maryam agamba nyinza nti okubeera nga nfuna olubuto ng'ate sirabanga ku musajja kugamba almuhim discussion yali mpanvu era ajagala okubeera nga agirala discussion ezo addeyo mu suratu Maryam ajja kubeera nga alaba discussion eyo kale oluvannyuma Maryam alayhi ssalam yabeera nga amaze okubeera nga afuna olubuto yabeera nga atya okuddayo mu bantu b'ekibiina kye kuba yatya okubeera nga bamukanyugirira obwenzi talabanga ku musajja tafumbirwangako ataafunye olubuto kale Allah subhanahu wa ta'ala kwe kubeera nga yamulagira ebigambo bino nabeera nga amutegeeza Allah subhanahu wa ta'ala nti wobazeeyo mu bantu Allah subhanahu wa ta'ala nga yabeera nga amutegeeza nti fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga alagira Maryam alayhi ssalam nti wobeera nga olabye omuntu yenna faquli beera nga omutegeeza omuntu oyo nti inni nadhartu lirrahmani sawman kimazima nze nabadde nga neeyamewa Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga soogera kyovola baba ulama babeera nga bannyonnyola ekigambo nti wano sawman mu aya eno kikitegeeza samtan falan ukallima alyawma insiya era eyo qarina eraga nti sawman wano Maryam alayhi ssalam kyeyali ategeeza nti sawman samtan yabeera nga yeeyamewa Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga tagenda kubeera nga ayogera na muntu yenna wabula agenda kubeera nga asirika kale Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga amulagira abeere nga agamba nti wabeera nga alabye omuntu yenna okubeera nga yinza obutasobola okubeera nga anakasha nabo okubeera nga discussinga nabo ku nsonga eyo kuba tekikkirizika omuntu okubeera nga tolina musajja ate ng'olina olubuto kiba kitegeeza nti abantu bagenda kubeera nga bakukanyugirira obwenzi era kyova olaba abantu b'ekibiina kye babeera nga bagenda mu maaso ne mugamba nti ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya babeera bamugamba nti wange gwe muganda wa Harun ma kana abuki imra'a saw'in kitaawo teyali muntu mubi wama kanat ummuki baghiya ate maama teyali mwenzi teyali malaya kati gwoyinza otya okubeera nga ofunye olubuto nga tolina musajja kale story yali mpanvu naye ekigendererwa wano kyenjagadde mu aya eno ti Maryam alayhi ssalam weyabeera nga agamba nti inni nadhartu lirrahmani sawman wano kyeyali ategeeza nti mazima neeyamewa Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga ngenda kubeera nga nsirika neme kwogera falan ukallima alyawma insiya sigenda kubeera nga njogera na muntu yenna kale wano webajja ne babeera bategeeza bamanyi nti ekigambo asiyam kitegeeza al-imsak an shay kubeera nga omuntu weezizaako ekintu kyonna kale wano nga wetulabye mu aya nti Maryam alayhi ssalam yeezizaako okubeera nga ayogera n'abeera nga yasirika kale mu lulimi oluwarabu ekyo kyekitegeeza ekigambo siyam amma mu mateeka gaffe ag'obusiraamu abamanyi bayawukana mu kubeera nga bavunula ekigambo siyam abamanyi abamu babeera bategeeza nti asiyam ekiyitibwa okusiiba ng'era abamu ku bo ye Imaamu Nawawi nga mu kitabo kye Majmu' yabeera nga ategeeza Imaamu Nawawi alayhi rahmatullah n'atugamba nti asiyam ekiyitibwa okusiiba imsaaku makhsuus kwe kubeera kweziiza nga kweyawulidde an shay'in makhsuus nga kweyawulidde ekintu ekyenjawulo kintu ekyeyawulidde fi zamanin makhsuus mu budde obweyawulidde min shakhsin makhsuus era ng'omuntu eyabeera yeezizizzaako ebintu ebyo mu budde obweyawulidde abeera nga muntu naye wanjawulo alina obulombolombo obumufuga era yeyo definition Imaamu Nawawi gye yabeera nga nnyonnyola okusiiba era nga eyamugoberera ku definition eyo al-Hafiz Ibn Hajar alayhi rahmatullah nga mu Fath al-Bari wabula ye yabeera nga ayongerako n'agamba nti bishara'itin makhsuus ng'era waliwo obulombolombo kugamba okubeera nga Imaamu Nawawi ye yagamba nti min shakhsin makhsuus ye Imaamu al-Hafiz Ibn Hajar yabeera nga ategeeza n'atugamba nti bishara'itin makhsuus
kubeera ng'omuntu kwegamba omuntu oyo abeera asiibye abeera n'obulombolombo obw'enjawulo obumufuga abeera n'obulombolombo obumufuga nawe kityo abamanyi abo Imam Nawawi waatu yabeera nga annyonnyola okusiiba nti kwe kubeera ng'omuntu yeeziizaako kugamba kwe kweziizaako kweyawulidde an shay'in makhsus nga kweyawulidde ebintu omuntu byeyeziizaako ebyeyawulidde fi zamanin makhsus mu budde obweyawulidde obudde obw'enjawulo nga Ramadan min shakhsin makhsus nga n'omuntu oyo abeera asiibye abeera muntu wanjawulo alina obulombolombo obumufuga kale mbamanyi abalala babeera nga bavunula okusiiba era mbamanyi abo abamu abavunula okusiiba definition ejjayo obulungi amakulu ye Abu Abdillah al-Qurtubi alayhi rahmatullah ngo yabeera nga annyonnyola gundi mu kitabo kye kya tafsir yabeera nga annyonnyola mu aya ey'ekikumi mu 83 mu tafsiri ye ya surat al-Baqara yabeera amtegeeza nti okusiiba huwa al-imsak anil muftirat kwe kubeera ng'omuntu yeeziizaako ebisiibulula ebintu ebisiibulula omuntu nga tujja okubeera nga tulaba ebintu ebisiibula insha Allahu ta'ala kale yabeera amtegeeza nti huwa al-imsak anil muftirat kwe kubeera ng'omuntu yeeziizaako ebintu ebisiibulira maqtiran niyya wamu n'ekyo ng'okweziizaako okwo abeera nga kwegamba kugoberezaako niyya abeera nga akugonderezaako okumaliriza n'okubeera nga agendereddemu kubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala amusiima min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams okuviira ddala emmambya ey'okubiri webeera ng'esala eraga nti salatu al-fajr salatu subhi etuuse ila ghurubi ash-shams okutuusa enjuba webeera ng'emala okubeera ng'egwa kale waatyo al-Imam al-Qurtubi yabeera nga annyonnyola okusiiba waatyo yabeera nga annyonnyola okusiiba wamu n'ekyo nga waliwo definition esinga obwangu abaulama gye babeera nga bakozesa ng'era definition eyo abamu baulama babeera bategeeza ne batugamba nti as-siyam ekiyitibwa okusiiba huwa al-imsak an at-ta'ami wash-sharab wa الجماع وسائر المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بنية التقرب إنه definition يسينغو كبيرا nga yenjolefu ejjayo bulungi amakulu kale babeera abategeeza abamanya bulungi tugamba nti okusiiba kw'ekyeki huwa al-imsak an at-ta'am kwe kubeera ng'omuntu yeeziizaako emmere washarab n'okunywa والجماع n'okubeera nga yeegatta ne mukyala we wasa'ir al-muftirat n'ebisiibulula byonna ebisigadde kale wano sheekhe oba abamanyi bano abamu abavunula okusiiba ne definition eno n'okuvunula kuno babeera nga basooka ne bakuleetera ebisiibulula ebimu ng'emmere ne okunywa n'okubeera ng'omuntu yeegatta ne mukyala we ne babeera nga bakomekereza ne bagamba nti n'ebisiibulula ebirala byonna omuntu okubeera nga abyeziizaako we tujja okubeera nga tulaba ebintu ebirala ebisiibulula biidhnillahi azza wa jalla ne bategeeza nti min tulu'i al-fajr ng'omuntu oyo yeeziizaako ebintu ebyo ebisiibulula min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams biniyati at-taqarrub ng'abyeziizaako okuva emmambya weesala eraga nti salatu subhi etuuse okutuusiza ddala enjuba weegwa nga wamu n'ekyo alina niyya ng'agendereddemu kubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala amusiima ng'era agendereddemu kubeera nga assa mu nkola ebiragiro bya Allah subhanahu wa ta'ala ebiragiro bya Allah subhanahu wa ta'ala kale we batya abamanyi we babeera nga bavunula okusiiba we batya abamanyi we babeera nga bavunula okusiiba mu mateeka gaffe ag'obusiraamu ensonga endala tugenda okubeera nga tulaba z'empagi z'okusiiba arkaanu siyam empagi ez'okusiiba abamanyi babeera nga baawukana mu kunnyonnyola empagi ez'okusiiba abamu balaba nti empagi ez'okusiiba ziri empagi bbiri abamu ne babeera nga balaba empagi ez'okusiiba nti ziri empagi ssatu naye bw'obeera nga weetegereza ebigambo by'abaulama ojja kwesanga ng'empagi ez'okusiiba ma tahqiq ziri empagi nnya ez'okusiiba kubanga abamu bagamba nti okusiiba kuyina empagi bbiri ng'era ezo empagi ebbiri bagamba nti الركن الأول قبل بقى أنتي الصيام له ركنان ده الركن الأول empagi esooka al-imsak anil muftirat kwe kubeera ng'omuntu yeeziizaako ebisiibulula byonna min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams okuviira ddala emmambya weesala eraga nti salatu subhi etuuse okutuusiza ddala enjuba weebeera ng'egwa ng'era obujulizi obulaga nti eyo mpagi mu mpagi ez'okusiiba nti omuntu okubeera nga yeeziizaako ebintu ebisiibulula okuviira ddala emmambya weesala eraga nti
salatu subha etuuse okutuusiza ddala enjuba weegwa obujulizi obulaga nti eyo mu mpaji ez'okusiiba babeera nga beesembesa oba bamanyi babeera nga batunnyonnyola nti Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga tutegeeza mu kitabo kye eky'ekitiibwa nti fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل مؤينو الله سبحانه وتعالى يبير أنك تنجمله وكتوس زدلو يبير أنك تقامانتي وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر الله سبحانه وتعالى يبير أنك تكيزو وكبير أنك تليا وبدو بويشرو يبير أنك تكيزا وكبير أنك تليا وبدو بويشرو okutuusiza ddala wetubeera nga tumanya nti emmambi emaze okubeera ng'esala eraga nti salatu subha etuuse webeera nga emmambi emaze okubeera ng'esala eraga nti obudde bwa subha salatu subha etuuse wano ekitukakatako okubeera nga twezizaako byonna ebisiibulula amma ebintu ebisiibulula singa omuntu abeera mu kiro bimukkirizibwa okubeera ng'akola okwegatta ne mukyala we okulya n'okunywa ebikkirizibwa okubeera ng'omuntu abikola amma emmambya singa ebeera ng'esaze eraga nti salatu subha etuuse wano ekimukakatako kubeera nga ebintu ebyo byonna ebisibula abyeziizaako Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera ntugamba nti thumma atimmu siyama ila al-layl oluvannyuma ki ekitukakatako kubeera nga tujjuza okusiiba emmambya olusala weeti eraga nti salatu al-fajr etuuse salatu subha etuuse ekikakata ku mwanadamu kubeera nga yeziizaako byonna ebisibula abeere nga asiba okutuusiza ddala enjuba weegwa alyoka addemu okubeera nga akkirizibwa okubeera nga alya oba anywa oba yegatta ne mukyala we kale bwe obujulizi bwe beesembesa obulaga nti maatha nti okubeera ng'omuntu yeezizaako ebisiibula okuva emmambya bwesala eraga nti salatu subha etuuse okutuusiza ddala enjuba weegwa obwo obujulizi bwe bulaga nti eyo mpaji mu mpaji ez'okusiiba empaji ey'okubiri kubalaba nti empaji ez'okusiiba ziri bbiri empaji ey'okubiri bagamba nti anniya aruknu thani anniya okubeera ng'omuntu بأن يقصد الصائم بهذا الإمساك عن المفطرات عبادة الله عز وجل كوكوبيرا ngo omuntu kwegamba empaji ey'okubiri kwekubeera ngo omuntu abeera n'enniya kubeera nga agenderera oyo omuntu asiibye nti okweziizaako kwe kwakoze okubeera nga yeezizaako ebisiibula nti ekyakikoze ng'asinza Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah subhanahu wa ta'ala yamugamba nti kutiba alaykum as-siyam okusiiba kumaze okubeera nga kubakakatako okubeera nga musiiba kale ye empaji ey'okubiri kubalaba nti empaji ez'okusiiba ziri empaji bbiri wamu n'ekyo nga bamanya abamu balaba nti empaji ez'okusiiba ziri ssatu abamu balaba nti empaji ez'okusiiba ziri ssatu nga ku mpaji zino ebbiri zetulabye waggulu nga bongerako empaji endala ng'empaji endala gye bongerako eriwa azzaman ekiseera omuntu kyalina okubeera ng'asiibiramu ng'era obujulizi bwe beesembesa kuba omuntu takkirizibwa kubeera ng'asiiba Ramadani n'abeera ng'agisiibira kati ng'oba mu mwezi omulala ng'omwezi ogwa Shawwal era omuntu abeera ng'asiibye ng'ekigenderamu nti okusiiba kuno Allah subhanahu wa ta'ala kwe yatukakatako nze ngenda kukusiibira mu mwezi ogwa Shawwal okusiiba kutekukkirizibwa bal ebeera bid'a era ebeera munkar era okusiiba kwo kubeera haram era afuna omusango okubeera ng'azudde mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala kale abamanyi balaba nti mu mpaji endala empaji ez'okusiiba mulimu empaji eya zaman okusiiba kubanga nga wetukimanyi nti okusiiba sawm ibada muakkata ibada ino ebiseera byayo kale omuntu singa abeera nga asiibye mu mwezi ogwa Muharram okusiiba kwe tekukkirizibwa kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tatugamba nko tusiibe omwezi ogwa Ramadan Muharram wabula yabeera nga tulagira tubeere nga tusiiba omwezi ogwa Ramadan mu mwezi ogwa Ramadan era ng'obujulizi bwe beesembesa obulaga nti zaman ekiseera omuntu kyasiibiramu kinakuba kya Ramadan aya Allah subhanahu wa ta'ala ngo yatugamba nti shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum Allah subhanahu wa ta'ala yategeza nti omwezi ogwa Ramadan gwe omwezi Allah subhanahu wa ta'ala gwe yassizaamu Qur'an nga bulungamu eri abantu era nga Allah subhanahu wa ta'ala wa bayyinatin min alhuda Qur'an yagissaamu okunnyonnyola obulungamu والفرقان ngera yajifuula Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani nga eyawula wakati w'ekikyamu n'ekituufu Allah subhanahu wa ta'ala natugamba nti faman shahida minkum ash-shahra falyasum oyo yenna omwezi ogwa Ramadan gwe gusangawo abeere nga agusiiba kale obwo bujulizi ne babeera nga bubwesembesa nti n'ekiseera nakyo mu mpaji ez'okusiiba kale omuntu abeera nga asiibidde mwezi ogutali gwa Ramadan ng'agenderedde mu kusiiba mwezi gwa Ramadan
okusiba kuteekukkirizibwa maaso ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Kale abamanyi kwe kubeera nga bayongerako empaji eyo ey'okusatu, empaji eyo ey'okusatu. Wamu n'ekyo ng'abamanyi abamu bongerako ate empaji ey'okuna, nga bwe mbategeezezza nga ntandika nti empaji wobeera nga wetegeeza ebigambo by'aba ulama ojja kukyesanga nga empaji ezikwatagana n'okusiba ziri empaji nnya, ng'era empaji endala gye bayongerako as-saa'im, empaji mu mpaji ez'okusiiba, ng'era empaji eyo abamu ku bamasheekha ababeera nga bagyongerako asheekh ng'ali mu ggwanga lino eryamani nga bamuyita Sheikh Abu Ibrahim Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Usabi al-Abdali rahimahullahu ta'ala, yabeera nga Allah subhanahu wa ta'ala amujjulula emyaka si mingi nnyo, ndowooza emyaka ng'ebiri. Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga amujjulula, naye alina ekitabo kyawandiika kikwatagana ku masala g'okusiiba. Yabeera nga alaga nti muzimu ku mpaji ez'okusiiba as-saa'im, omusiibi, wa huwa al-muslim wal-muslima, omuntu asiiba alina okubeera nga musiraamu, imma nga musiraamu musajja oba nga musiraamu mukyala. Kayisho olaba nti nabategeezeza nti empaji ez'okusiba oba wetegereza ebigambo by'aba ulama ojja zisanga nga bitatabbu' wal istiqra' wa tahqiq, ojja zisanga nga ziri empaji nnya, ng'era obujulizi obulaga nti mu mpaji ez'okusiiba as-saa'im, omusiibi ng'alina okubeera nga musiraamu, ng'era nga musiraamu kabe musajja oba mukazi. Obujulizi obulaga obwo nti omuntu singa abeera nga mukaafiri, Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza gundi ibaada ye, takkiriza ibaada ye, nga Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga atunyumira ku mbeera y'abakaafiri. Nabeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yabagamba abakaafiri abannanfuusi, nabagamba nti qul anfiqu طوعا أو كرها لا يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. الله سبحانه وتعالى يقول أنك تجيزا أبنا أنفسنا بقى من تكلم بيرنا مصداقا oba musimi oba temusimi nga musaddaka nga temwagadde nga bamaze kubeera nga bakaka nga musaddaka mwetamwa, la yutaqabbala minkum, Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kukkiriza saddaka zammwe. Innakum kuntum qauman fasikin, mazima ddala mwali bantu nga muli bantu boononefu mu abannanfuusi. Allah subhanahu wa ta'ala n'atunyonnyola ensonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yagaana okukkiriza ibaada yaabwe ey'okusaddaka, n'agamba nti wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasuli. Tali ensonga yagaanya kubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza okusaddaka kwabwe kubasaddaka, okujjako ensonga eyagaana okubeera eyagaanisa okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yakkiriza saddaka zaabwe, annahum kafaru billahi wa birasuli, kubeera nga baawakanya Allah subhanahu wa ta'ala ne bakaafuwalira Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we. Kale ekyo kiraga nti omukaafu ne waasiiba okusiiba kwe tekukkirizibwa. Kale eyo aya eraga mu aya endala waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Omuntu yenna agenda okujja ku yawma alqiyama nga mukaafu ng'alina emirimu gye yakola oba yasiibanga, nga tukiraba nti mu mwezi ogwa Ramadan ojja kwesanga nga abantu abamu abakaafu abawangala n'abasiraamu basiiba. Kwegamba mbu ayagala kubeera nga abeekereza obanga abeera nga kugamba abeera ni muganda we oba omuntu gwawangala naye nga musiraamu abeera nga asiba. Kale oyo enjala ebe mulumira bwereere olw'okusiiba kwe tekukkirizibwa, kubanga muzimu ku mpaji ez'okusiiba nga tukirabye nti omuntu alina okubeera nga musiraamu. Olaba nti abakaafiri bwe bajja n'emirimu ku yawma alqiyama nga Allah subhanahu wa ta'ala yatutegeeza mu surat al-Furqan وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. الله سبحانه وتعالى emirimu gyabwe agenda kubeera nga agifuula nga wolaba obuwungo ng'oba enfuufu, tegigenda kubeera na value. Era Allah subhanahu wa ta'ala tagenda gikkiriza, era bagenda kubeera mulosi. Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kubeera nga agikkiriza. Kale empaji ez'okusiiba nga mbategeeza ziri empaji ennya. Ng'empaji esooka al-imsak anil muftirat min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams, okubeera ng'omuntu yezizaako ebintu ebisibulula okuviira ddala emmambya weesala eraga nti salatu subha etuuse okutuusira ddala enjuba weegwa. Ye empaji esooka, era tulabye obujulizi bwayo. Empaji ey'okubiri an-niyya, kubeera ng'omuntu yaqsud as-sa'im bihadha al-imsak anil muftirat ibadatullah azza wa jalla, okubeera nga agenderera okubeera nga akola ibaada eyo nga kyagendereddemu kubeera nga asinza Allah subhanahu wa ta'ala. Ngera obujulizi obulaga nti omuntu alina okubeera nga anuyirira okubeera nga akikola. Hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yajja mu Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, omubaka sallallahu alayhi wa sallam yabeera ategeeza nti innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa.
omulimu okubeera nga gukkirizibwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala omuntu alina okubeera nga anuyiridde okubeera nga omulimu nga gukoze Allah subhanahu wa ta'ala kubeera nga amusiima si kubeera nga omuntu agendereddemu kubeera nga kabandabe oba kubeera nga asiibye kubanga abasiraamu basiibye la okusiiba omuntu okubeera nga Allah akkiriza okusiiba kwe alina okubeera nga asiibye nga kyagendereddemu kubeera nga assa mu nkola ekiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala n'okubeera nga assa mu nkola ekiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala ne ekiragiro ky'omubaka sallallahu alaihi wasallam okubeera nga yatulagira okubeera nga tusiiba ate nga ekiragiro ky'omubaka sallallahu alaihi wasallam kiba kiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yategeeza nti wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha buli kyonna omubaka sallallahu alaihi wasallam kyayogera takyogera ku bwagazi bwa mutima gwe wabula bubeera bubaka okuva mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala kale amasala amalala ge tugenda okubeera nga tulaba tugenda kubeera nga tukomekkereza darusi yaffe insha Allah ila esoose n'okubeera nga tulaba ku hukmu siyam ramadan wa dalilu dhalik tugenda kubeera nga tulaba ennamula y'okubeera nga omuntu kiramula kiki okubeera nga omuntu asiiba omwezi ogwa ramadan kiri wajib kiri mustahab kiri makruh kiri ki ennamula eri etya ey'obusiraamu kubeera nga omuntu asiiba omwezi ogwa ramadan tubeere nga tukimanya baganda bange nti siyam ramadan فرض الله سبحانه وتعالى جل وعلا صيام شهر رمضان الله سبحانه وتعالى يبيرانغا لا بككبانا دام كبيرانغا تسيبو ميزوغا رمضان وجعله أحد أركان الإسلام الله سبحانه وتعالى نابيرانغا يفول أغنو ميزوغا رمضان وكسيبو ميزوغا رمضان نغا إيموكو مباجي زوب سلام الخمسة نغتوا أقولين بدي شوفوا لبا الله سبحانه وتعالى روبو جولي زوب لغا nti Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga afuula omwezi ogwa Ramadan nga gukakata ku buli muntu okubeera nga agusenga tujja okulaba abantu baani abakakatibwako okubeera nga basiba omwezi ogwa Ramadan kuba bakakatibwako okubeera nga basiba omwezi ogwa Ramadan omuntu okubeera nga musiraamu omuntu okubeera nga akuze omuntu okubeera nga alina amagezi omuntu okubeera nga mulamu nga si mutambuze ng'ate tali muhaidu tali mu nsonga era nga tafulumamu musaayi ogwo ogufuluma mu bakyala singa babeera bamaze okubeera nga bazaala kale obulombolombo obwo tujja kubeera nga tubulaba ani akakatibwako okubeera nga asiba omwezi ogwa Ramadan era ani alina olukusa okubeera nga tasiiba mwezi gwa Ramadan tujja kubeera nga insha Allahu ta'ala ensonga ezo zonna tujja kubeera nga tuzikoonako biidhnillahi azza wa jalla kale Allahu jalla wa ala yabeera nga afuula okusiiba omwezi ogwa Ramadan nga guli wajibu ku buli muntu yenna singa abeera nga musiraamu nga mukuru nga mulamu bulungi nga alina amagezi nga tali muhaidu oba tali mu nifaasi nga tali mu nsonga menstruation period obanga tafuluma mu musaayi ogwo gufuluma mu bakyalo oluvannyuma lw'okubeera nga bazaala kale obujulizi obulaga nti Allah subhanahu wa ta'ala atulabikako okubeera nga tusiiba omwezi ogwa Ramadan Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza mu aya ya Qur'an nga mu surat al-Baqara natugamba nti ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun Allah jalla wa ala yabeera nga akoowola abakkiriza abange mu abakkiriza kutiba alaykum as-siyam kutiba alaykum as-siyam natbeera ategeeza nti mazima ddala kulalikiddwa kummwe okusiiba kama kutiba ala alladhina min qablikum nga kwalalikibwa okusiiba kwabo ababasookawo la'allakum tattakun oba oliawo mujja kubeera nga mutya Allah subhanahu wa ta'ala kale zezimu ku hikam waki Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga atulalikako okusiiba omwezi ogwa Ramadan oba oliawo abantu babeere nga bafunamu taqwa kubanga omuntu okubeera nga asiiba omwezi ogwa Ramadan ayigiramu as-sabr okubeera nga agumiikiriza kati omuntu okubeera nga ayigiramu okugumikiriza kiba kitegeeza nti ajja kubeera nga ayigiramu n'okubeera nga atya Allah subhanahu wa ta'ala agumiikirize abeere nga agumiikiriza mu kuteeka mu nkola amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala ng'era agumiikiriza kuleka ebyo byonna Allah subhanahu wa ta'ala bye yabeera nga afuula haram obujulizi obulala Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza mu Qur'an ekitima nti shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم الله عز وجل نتجد أنتم mwezi ogwa Ramadani gwego mwezi Allah subhanahu wa ta'ala byabeera nga sizamu Qur'an ekitibwa nga hudan linnas kyakulungamya eri abantu nga Allah subhanahu wa ta'ala yassa Qur'an eno nga hudan linnas nga bulungamu eri abantu wabayinatin min alhuda walfurqan ngera Allah subhanahu wa ta'ala yagissamu Qur'an eno okunnyonnyola okw'obulungamu n'okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yagifuula Qur'an ng'eyawula wakati wa batil ne alhaq eyawula wakati w'amazima n'ekintu ekikyamu Allah subhanahu wa ta'ala natugamba nti faman shahida minkum ash-shahra falyasum omuntu yenna omwezi ogwa Ramadan gwe gusangawo abeere ng'asiba omwezi ogwo ogwa Ramadan
muzimu ku ahadithi zombaka sallallahu alaihi wasallam eziraga nti okusiba omwezi ogwa Ramadan gukakata kubeera ng'omuntu singa musiraamu nga mukulu nga alina amagezi nga si mulwadde nga ali mulamu bulungi nga tali mu haidh oba mu nifaasi tali mu nsonga ya menstruation period oba mu nifaasi tafuluma mu musaayi ogwo gufuluma mu bakyala singa bamaze okubeera nga bazaala ng'era si mutambuze obumu ku bujulizi obulaga nti omuntu oyo akakatibwako okubeera nga asiiba Allah subhanahu wa ta'ala yabeeranga ategeeza oba omubaka sallallahu alayhi wa sallam yabeeranga ategeeza nga mu hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu jinnasoose okubeera nga mbasomera eri mu Sahih Bukhari ne mu Sahih Muslim omubaka sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti buniya al-islam ala khams obusiraamu buno bwazimbibwa ku mpaji ttaano mu mpaji ezettaano omubaka sallallahu alayhi wa sallam n'atugamba nti wasawmi Ramadan n'okubeera ng'omuntu asiiba omwezi ogwa Ramadan kale obwo obujulizi bulaga mu sunna nti okusiiba omwezi ogwa Ramadan buli wajib ku buli musiraamu yenna okubeera nga asiiba omwezi ogwa Ramadan nga tulabye nti akatibwako okusiba omwezi ogwa Ramadan omusiraamu omuntu nga mukulu nga si mwana muto nga alina amagezi nga mulamu bulungi si mulwadde ng'era si mutambuze ng'era tali mu nsonga era atafulumamu musaayi ogwo ogufuluma mu bakyala oluvannyuma lw'okubeera nga bazaala omuntu oyo akatibwako okubeera nga asiiba kale nawe ekyo mu bujulizi obulaga nti okusiba omwezi ogwa Ramadan guli wajib hadithi yajja hadithi ya Talha ibn Ubaidillah يبين أن أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثائر الرأس فقال يا رسول الله أخبرني ماذا فرض الله علي من الصيام قال شهر رمضان قال هل علي غيره قال لا إلا أن تتطوع شيئا الحديث حديث فانفو طلحة بن عبيد الله قال حديث يريمو صحيح البخاري من صحيح مسلم طلحة بن عبيد الله صحابي الجليل صحابه ويشتي ويا بين أن تجزنا تقام أنت مزيمة أعرابيا أن أعرابيا مزيمة أمو كبسجى بالي بسلا بيارو يبيرانغا جه يوم بك صلى الله عليه وسلم نبيرانغا يبيرانغا منتجز أنت وان يوم بك الله صلى الله عليه وسلم أخبرني ماذا فرض الله علي من الصيام بيرانغا منتجز إيش الله سبحانه وتعالى تيان دارككم كبيرانغا نسيبه بك صلى الله عليه وسلم نبيرانغا مقام بكسبوا مزوغ رمضان سجن أمبوزانتي هل علي غيره waliwo ekintu ekinkakatako okubeera nga nsiiba ng'oggyeko omwezi ogwa Ramadan n'amugamba la illa an tatatawwa omubaka saa sallam n'abeera nga mugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala kyeyakulalikako okubeera ng'osiiba gw'omwezi ogwa Ramadan okuggyako ng'oyagadde okubeera ng'okola okusiiba okulala okwa sunna osobola okubeera ng'osiiba okwa sunna amma okusiiba kwokka Allah subhanahu wa ta'ala kwe yakulalikako kwe kusiiba omwezi gwa Ramadani kusiiba omwezi ogwa Ramadan wamu n'ekyo baulama أجمعت الأمة على وجوب صيام رمضان وأنه أحد أركان الإسلام التي علمت من الدين بالضرورة وأن من أنكر الصيام فإنه كافر مرتد عن الإسلام أمة أبا من باب لانغا بيغا تانتي أكسيبو ميزو رمضان زمكم بجي إزوب السلام إرو مونتو ينا أبيرانغا kugamba atamwa n'abeeranga gamba nti okusiiba tekuli mu ddiini ey'obusiraamu omuntu oyo akaafuwala singa omuntu atamwa okusiiba n'abeeranga agamba nti okusiiba tekuli mu ddiini ey'obusiraamu era si gumu ku musingi oguzimbibwako eddiini ey'obusiraamu omuntu oyo abeeranga akaafuwala singa abeeranga agamba nti okusiiba omwezi ogwa Ramadan tekuli mu ddiini yaffe ey'obusiraamu kubeera abeeranga omuntu oyo alimbisizza Qur'an ekitiibwa ne omubaka sallallahu alaihi wasallam nga tukimanyi nti omuntu yenna alimbisa Allah subhanahu wa ta'ala ne Qur'an ekitiibwa omuntu oba ne omubaka sallallahu alaihi wasallam omuntu oyo akaafuwala kubanga okulimbisa Allah subhanahu wa ta'ala bukafiri n'okulimbisa omubaka sallallahu alaihi wasallam bukafiri kuba omubaka sallallahu alaihi wasallam talina kyeyayogera okujjako nga wali bubaka wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ekyeyayogera omubaka sallallahu alaihi wasallam bwali bubaka okuva ewa Allah subhanahu wa ta'ala ng'era ijma okwegatta kw'abamanyi mbamu kuba kulaga naqala al-ijma ibn rushd ibn qudama wan-nawawi wa ghayruhum abamanyi abo ibn rushd mu kitabo kye al-bidaya bidayatul mujtahid ne ibn qudama mu kitabo kye al-mughni ne an-nawawi mu kitabo kye al-majmu' babeeranga balaga okwegatta kw'abamanyi okulaga nti mazima okusiba omwezi gwa Ramadan kukakata ku bantu abo betulabye otusinga abeera nga musiraamu nga mukulu nga alina amagezi nga mulamu bulungi si mulwadde nga si mutambuze nga tali mu menstruation period oba nga tafulumamu musaayi ogwo gufuluma mu bakyala oluvannyuma lw'okubeera nga bazaala omuntu oyo abeera akakatibwako okubeera nga akola ki ng'asiiba era tugade nti abamanyi abo ibn rushd ibn qudama ne Nawawi bitabu byabwe ebyo nga wembinyonyodde al-Mughni ne Bidayatul Mujtahid ne kitabo kya
Imam Nawawi Majmu' baberanga balaga okwegatta kw'abamanyi ku nsonga eyo. Kale insha Allah ta'ala tujja kubeeranga tukoma wano olunaku olwaleero. Insha Allah olunaku olunaddako tugenda kubeeranga tweyongerayo mu maaso, tujja kubeeranga tulaba obulungi obw'okusiiba omwezi gwa Ramadan, fadl siyam shahr Ramadan wal hikmah min mashru'iyyati sawmihi. Tujja kubeeranga tulaba obulungi obuli mu kusiiba omwezi gwa Ramadan ne hikma, lwaki wisdom eri lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yabeeranga atulalikako okubeeranga tusiiba omwezi gwa Ramadan. Tubeerenga tulaba aqsamu siyam, emiteeko gy'okusiiba. Tubeerengeranga tulaba mu darusi yaffe ejja biidhnillah azza wa jalla shuruutu wujubi siyam, obulombolombo singa obulombolombo obwo nga bubeerawo nga omuntu kwegamba singa obulombolombo obwo omuntu abeera nga abulina nkatibwako kubeera nga asiiba omwezi ogwa Ramadan. Kale insha Allah subhanahu wa ta'ala tujja kubeera nga tukoma wano omulundi ogujja, tujja kubeera nga tulaba ensonga ezo. Naktafi bihadha alqadr ila huna wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wallahu ta'ala a'lam.